Alright, pasa beti ndi nawe. Inyo. Umiza wandi sana chibuzo. Nagama yesu yeba zibwe, basumba. Nagama ti chibuzo. Bwembanga neyama. Bwembanga neyama. Siku, Bwembanga neyama nesitu ukiriza. Bracket simu kanisa okugeza nga kumbaga. Kakati embaga negwa nga sinaba kuwayo bweyamo bwange kinkakatako okuwayo bweyamo obwo embaga ne bwebanga ewedde nabuuza nti kiba kibi mu maaso ga Katonda pasta ekibuuzo kiri awo beyama halo na beyama kuyanga usanga kino atuyamba bannange kino bakimbuuliza pasta Bwana dada katika tugeze. Waluwa reyama liliani embaga hiyo yawedde. Nenga mune ebintu bikute tusobodde kola ki kuleta. Kati kyabuuza nti aziwa era teke dozi wayo izita must gwabaya kifulumya mukama wako ba mondoza yi. Chobo tubulira. Kitufu nyo. Bwe ya manata tukiriza. Ya dembaga ewedde. Kuwa ya dechi simba ga uwe ya meyo imba kewede uwa chiba dechichi nga chiwede newe ya ma mubutufu mmaso ga mukama botato kiliza chiba chivi nyo agami mmaso ga mukama chiba chivi nyo nyo kubanga buluwe ya mamukwano umutu oneye njini ilavira nesubi tugeze kale oyogedde embaga era n'ateekateeka byonna mu butufu weya mu bano osuubiza okuwayo emitwalo etaano oba kasawo ka mukiro oba sukaali oba kuleetiza soda kumi era ne babala ekyo ne bakikola batya agamba ekyo twakimala ekya soda kyawedde bwe baagala kuleetiza soda kikumi bwe weya maka etaano ne baga kati ataano ne basazaamu ezo Mr. Gundi oba Mrs. Gundi ekyo kyawedde tukwate ku kirala naye mukwano teebereza bambi embaga n'etuuka oba ya nkya ne balinda lumba kubidde ne ku ssimu n'obagabanena tukiza ateeka nkubulire mukwano gwange bw'obanga ddala togenda kutuukiriza teweeyamanga naye waliwo abeeyama Lilian bambi ng'asuubira ate waliwo abeeyama wakati wano mukakyamu ko ogundi agambye ngenda kuleeta mitwalo ataano mitwalo nze ngenda kuleeta ebiri esatu nga nange wendi naye ate nga mutufu mmanyi nti nosi ezirina era sinawe esuubira kale nokwa okusuubira naye bambi ekiseera nekituuka nga sinaba naye kankubulire wakati bw'obanga ozifunye sente era mukama mugambe nga mukama neeyamye najja neetaaga sente sasula obweyamo kuba maaso go mukama kiba kibi mukama musabe bw'oba weeyama ng'olina essuubi nga tozirina Katonda ajja kuwa bw'aba takuwadde naye mu butuufu wakyeyama era olinaaba n'essuubi era ne maaso ga mukama era embaga ne weeba ewedde noonya sente tuukiriza obweyama katulabeko ekyawandiikibwa oba ombaga ewedde oba weeyamye ku ki banaga nti nze eyababanjiza kino kigambo kya mukama kyekyogedde katulabe ekyamateeka 23 21 nti bwe weeyamanga obweyamo mukama katonda wo eri mukama katonda totenguwanga kubusasula kubanga mukama katonda wo talirema kukubuuza gy'oli era kyandibadde kibi mu ggwe olwabiri mu ebiri naye bw'olekanga okweyama tekiriba kibi mu ggwe okitegedde afazaali teweeyama tekyogera gwe kabuga mukama nze buno obumpadde yekuwaayo okweyama si kibi mukwano kirungi nnyo okweyama okimanyidde ddala olina sente n'ogamba nzi niyamye sekuleeteza soda bweziti niyamye kirungi ate bw'ofunanga mukwano bayibuli egambye tolema kutuukirizanga tinaye bw'olekanga okweyama
tekiri bachibi kuba te weyamye tekigenda kuba kibi era tekiri bachi tekiri kukola kibi tekiri bachibi joli ya de chikoli mo uwe chigambo tochifurumiza tochifurumiza anti ya zinja kuleta tekiri machiba kuba kibi mugwe echari chivude mumi mwajo onoche kumanga no chikola ngabwe weyama mukama katonda u echiwewa kari echo ayayokira kumukama na yenga bo yogete mukwano tingenda kola bwenti wekume ekigambo ekifudde mu mimwacho kubanga wakati awo mukama abeerawo ochitegeera mukwano mpulira nolema kumenya mutima gwa muntu omuntu ono olumu bambi n'agenda najjayo n'ebintu nyo ngabala nti naawe wakolaki ojja kuleeta wayogera yakuleeta kati mukwano gwe bwotyo wenenye era nga tonna bakutuukiriza bweyamuogwo sooka wenenye oluddewo kubanga Bible gaitolwawo tugendeko ne mbuulizi essuula mmeka nze nali ndowooza nti bino byetwenenyeza bye bino ebyokujja mu kyaki ng'osanze bazemba kyaki n'ogamba ngenda kuwaayo nange 50,000 n'otuuka wakati kati awo 50,000 ne gabula n'oleetako abiri ate nebigenda ogenda okulya nti yo pulojekiti baagimaliriza kati nga ndowooza ebyo bye byetwenenyeza bino ebyebweru baside pati biki biki ebyo bino byetumala googera ne mukufanga oli yafiddwa taata yafudde ne maama oba maama oba taata n'olyoka ogamba nze nja kumuweerera okuva mu P1 paaoba yunivasity iyabanmukama nooli wa maama eri mulekwa wa Yesu neweeyama ne balinda naye nga weeyama ne Yesu nga ate yo tuwa obujulizi noyimira mu kyakino ogaba naye nebaza mukama omukyala yankubidde essimu nangamba omwana wange agenda muweerera n'owa n'obujulizi ekitiibwa ne kiddira katonda simaga katonda mu ggulu bagenda okulaba ataamu ejja nga bamugobye ngeyeyama naye bakuba essimu teriiko nakati tegera naye mu maaso ga mukama naye no pasita ndabye n'obuzibu obulala abaami baffe katonda basaasire nnyo batuukiriza ebintu bye bayama mu maaso gaffe okitegeera aba batusuubiza ennyonyi era nze kwofunye nze omaze ngenda kugulira ekibanja nkuzimbire ne kalina sirikola bwe nti n'okugattako siri kugattako oba oli awo ng'ofunyeyo nakato mamusima siri kulekawo gye nnagenda era ne krisimasi teyamulabyeko n'olusooka kino nno kinene obadde ogamba balumi olumi omutima nedda omubuulizi omubuulizi essula 5 n'olunya olusooka mukwano teweeyamanga ekyo nga kinene ate bintu byotatuukirize genda kufuna ekikolimu bwobanga totuukidde kankubulire tulekerawo n'okukyamuka bwobanga totuukidde waliwo na bano olwaliro tunoonya njagala mbeere kansala ku kyalo ate abo kyebatukoze kingi waawulire wali emufe yafudde nayengerawo n'atandika okweyama kankubulire twegendereze akamwa Bayibuli egambye weegendereze ebigambo byakamwako waakiri toyogera lekayo sirika oba onookikola kale kkiriza mutima gw'omukama bw'aba akuwadde mu olaba ne mu mutima liri yali mumaasomutima n'ogamba mukama nze bwona oba ompadde mukamasabeti tokitwala wala nnyo kubanga ebintu ebisinga obungi tubirowooza n'ogaa naye mukama bwompa ssente nsobola okukola kino naye oluusi ssente ne zitatuuka kitegeera naye nga wakirowoozaako bwompa ssente tezatuuka tezatuuka ezo naye ate bweweeyama mumutima mukama bwonompa ne zituuka era kituukize gwomanyi nti abantu beeyama n'agenda mu kkanisa tuvudde ku baana ab'ebbali oyo yaenenye mangu nga talinaba kusasula twala ssente zoli oba embaga yaggwa tuukiriza okitegeera mulekwa genda otuukiriza oziweeyo weenenye ssente oba tewazifuna kaabirira mukama katonda ajja kukuwa ssente ojja kutuukiriza byonna byonna byeweeyama mukwano okulabirira ani abanaku ye yonna gyoyise baki bannamwandu abanaku ku kyalo byeweeyama byonna omanyi nti olwaleero waliwo abeeyama n'asaba n'asaba n'akabiira mukama n'agamba mukama bona mu mutima bonooba mukama ng'ompadde ngenda kukola naye n'atatuukiriza mazima naye ne bw'oba mu mutima gwennyini yadde toyatudde kankubulira kiri mu mutima ekirowoozo kituuka mangu mu maaso ga mukama era katonda n'akola ki ye n'awandi tusomeko mubulizi essuula 5 olunya olusooka ntuuseewo nti tutandikire ne ku lusooka oba kale olw'obudde ku lwokubiri kale olusooka okumanga ekigere ekyo
bw'ogendanga mu nyumba ya Katonda. Mm-hmm. Kubanga okusembera okuwulira kusinga okuwaayo saddaaka ey'abasirusiru. Kubanga tebamanyi nga bakola bubi olw'okubiri. Akamwako tekanguyirizanga so n'omutima gwo guleme okwanguyiriza okwogera. Okay. Waliwo n'abogera mu mutima. Mu mutima. Tusookereyo mu mutima. Ye. Naye mukama kwoje tusasira. Okwogera ekigambo kyonna mu maaso ga Katonda. Kubanga Katonda ali mu ggulu naawe oli ku nsi. Kale ebigambo byo bibeerenga bitono. Kubanga ekirooto kijjira wamu n'olufuube lw'emirimu n'eddoboozi ly'omusirusiru lijjira wamu n'olufuube olw'ebigambo. Okitegedde omuntu atuuka ate abantu abasinga bagenda n'abeera kwegamba ne n'okuba nti alabanga Mukama taakole n'atandika si kibi okweyama ti Mukama bw'ononkolera. N'atandika okusaba Mukama bw'onompa omulimu Mukama omusala ogusooka Mukama gwonna ngenda kugukuwa. Awulira. Mu maaso ga Mukama. Kama awulira. Alinnya ekigere kye mu kanisa. Afukamidde asaba oba atambula. Omulimu gubuze era si kibi omulimu gwe gubula. Oba obufumu bubula okweyama oba omwana. Okweyama kirungi nnyo mu maaso ga Mukama. Naye Bayibuli egambo yanguzanga toyangulizanga mu mutima gwo era n'okwogera mu nyumba ya Mukama. Kankubuli ebyoyogera ne bweyama Mukama bw'onompa omusaala. Katonda n'alyoka omaleeta omusaala gwe baleeta suubira. Newaka omusaala. Gw'obadde tosuubira. N'osuubiriza okwata obukadde obubiri bwonna nga babukuwadde obutwale butwazi mu kyaki. Ate nga n'ennyumba bakubanja. Ate n'ennyumba bakubanja. N'abaana tebanadda ku ssomero. Ate era kati tupasa betu tukijja mu by'okweyama ekyo ne bw'oba tokyeyamye era ekibereberye oba olina okiwa. Ate abamu bakimanyi? Mpozzi era abatakimanyi. Abamu tebakimanyi. Yeye yama n'agamba bw'onompa kyo ekibereberye kiba kyamwe. Ne waliwo n'abagambo bw'onompa Mukama omusaala gwonna gwonna Mukama n'agenda n'agomuna gwonna n'alyoka tandika okutala. Otala. N'olyoka tandika okutala. Mukama n'olyoka tandika Mukama. Naawe okiraba nnyina mmanja Mukama okiraba waliwo bino Mukama okiraba abaana. Kansooke nsasule Mukama nja kuwa oguddako maama. Oli Katonda ajjudde ekisa n'okusaasira. Kitya? Diriza. Naye Mukama bw'onompa sente. Mukama bw'onompa ennyumba. Mukama ngenda kujja nkuweera obujulizi nga nakati ne bayita ab'obujulizi ku katuuti. Tovaayo naye nga mu kanisa mwamusabira. Mawuliriza katudduke olw'okuna. Bw'oneeyamanga obweyamu eri Katonda tolwangawo okubusasula. Kubanga tasanyukira basirusiru. Osasulanga ekyo kyeweeyama. Kyeweeyama okisasulanga. Ntyanye ekigambo ekyo Bayibuli tasanyukira basirusiru, omwenzi musirusiru, omutamiivu musirusiru. Olaba Mukama bwa amayumba bw'ogazimba agabapangisa ne babula n'ojja mu nyumba ya Mukama. Mukama bw'onoleeta abapangisa nno buli mwezi ga 55. Bw'onoleeta abapangisa Mukama era Mukama ze banaasooka okuleeta Mukama ngenda kuzireeta. Wuliriza n'okola otya zonna zonna n'ogamba Mukama omulundi oguddako naye wuliriza katumalirize. Titoganyanga kamwako okwonoonyesanga omubiri gwo so toyogeranga mu mutima nga malayika mu maaso ga malayika nga kwali kusobya Katonda. Kiki ekinaaba kimusunguwaza eddoboozi lyo n'azikiriza omulimu ogw'emikono gyo? Kubanga bwe kitu kuba nga bwe kituukirira bwe kityo olw'olufube lw'ebigambo n'obutaliimu n'ebigambo ebingi naye gwe otyanga Katonda. Buli lwe tweyama Liriani malayika abeera n'ekitabo wali byonna bye weeyamye n'olunaku era Mukama kankubuli agambye agenda kujasikiriza emirimu kyonna. Nikyo kyekyentiisizza. Weeyambe mangu bwenenye mu maaso ga Mukama. Kola kyo Mukama kiweeyama mu maaso ge kisasule era bw'oba yaleeta n'okozesa kubisa namu. Wenenye nnyo nga tonakiri ddabayo gundikaana mu Samwiri ekisooka. Kyegamba Mukama bw'onompa si kibi okweyama kankubuli bwe weeyama ate Mukama ajja n'akola.
Sichi vyo kula nungama mkama. Bono mpo mwana rude woku zara. Bono mpo mwana ngenda kumulita muweyo. Bono mpo mwana mkama ngenda kule terente. Namba. Ila kana ye mkama vya muwa mwana. Ya mkwa atavu terevu. Na vude kumabene miyake esatu. Na muwa yeri mkama. Pasabete. Wanji. Sigenda kudamu kweya ma. Ye. Kwa anniversary yu tunye giranga sogede chigambo na chimu. Kani kweya mkama achieta aga. Walubye tuwe ya mangebi ntubibu deo biga nyumu kama tajakura nene ya manimungamu kama ni yabu chikura ngeenda kwa hehehe mkuhuli ya bolaka anga soge de chigambu na chimu tuluhosa nchi siri uo njakuwa wendi na yeka tuwando kumala na zikiri zevi yangi teyanza kipasa beto ule chivuzo chafachi soke dede la mprogramu eno na kololilo akansure mkwanu guangeyo na jori o inachoizemo inachofunye bobo inajeweya mangambutufu tona bagenda kutu ukiriza ngambutufu tona inabubezi sabaka tonda kuotu ukirize ati bobo wachivuza masu noganda waka stabi ya gua bambi dayo chikolo chimalirize nge chigamba cha Katonda bwe kitugambye tusobola okutambulanga ekigamba cha Katonda bwe kigamba kama ntine ne kibuzo musomba nsaba kunyamba enze erinya ze ndiye sigaliza nze kenyene sigenda diogera na kama ntina ye nkola mirimo gya waka nkola mirimo gya waka na ye madamu wa waka tazala yansaba muyambi muzalira omwana nebba bwe mmala okumuzaala amu adapting omwana mumuwe nze mbivemu nkole ntya musumba ate nina boyfriend wange twabyogerako nangamba nti mwerabire nolimi Luganda lwerere kakati ekyo ngambe ki era nawe mba teridde mwanyi watu omukyala w'otuukira okutuzza ate mu bintu bya agali okitegeera ebyensobi ya sala gye yakola ate tugiddemu na wano mbe omwana omuwala agende ayingire mu kisenge kya mukamaawe bazaale omwana oliamu adopting ate kakati ebintu bwe bityo so omwana akoze atyona amalega muyamba anti mwatugamba okuyambanga okukwatirwa abantu ekisa okumukwatirwa ekisa yandi mukwatiddwa ekisa naye ekyo ekintu si kya bwa Katonda n'eddakiika n'emu kubanga okusookera ddala olaba nti omwami si wuwo ono si mwami wo wabula wuweewo oli mukama wo kitegeeza okugamba nti mugenda kuzaala mwana n'omwami oyo awo mu buli ngeri yonna oba omaze okuyingira mu bwenzi kakati atona omwana omulokole owa BMW class kwekyo nga tokiraba oli si bbaawo bawa bosi wo kati ekintu mukama we kyayagala okuyingizaamu bwenzi bwennyini bwe bakusindikamu era senga onoomala n'obuyingiramu consequences zonna oba ebifa mu bwenzi byonna kitegeeza ogenda biregako ye bannange nakino ekibuuzo kankibuuze oli otya shuwa nti bwona ogenda ne weegatta n'omwami oyo ogenda kufunira ogenda kufuna olubuto ekyo okirowoozezzaako liryani anti ogusooka ge ogugaana nga ddayo onoomulala paka olubuto kubanga abantu bamaze bonna ebbanga tebazaala omanyi otya oba obuzibu buli ku mwami ola aba ofaakuza n'endwadde kakati gw'ogende tolina shuwa oba olubuto onoolufuna oba tolufuna ogudde mu bwenzi embeera z'obwenzi zonna ogenda zeetikka mu ngero mukaaga asatu mu bbiri ndoza katulabeko wano engero nange bensusseeko essuula ey'omukaaga olunyiri olwasatu mu ebbiri n'olwasatu mu esatu Proverbs chapter 6 verse 32 and 33 ntuseewo Bayibuli egamba bwete nti ayenda ku mukazi era katuteekewo n'ayenda ku musajja bombi abenda talina kutegeera
ayagala okuzikiriza obulamu bweye yakola bwatyo alifuna ebiwundu n'okunyomebwa n'ekivume kye tekirisangulibwa. Simanyi owulira nsomba mpulira obitegedde bulungi ayenda kubba wa mukama we talina magezi tayina kutegeera genda kufuna ebiwundu genda kufuna okunyomebwa genda kumaliriza n'ekivume ebyo kasita obintegeera kapapula n'ogaa nti ekisooka siina magezi ekyokubiri siina kutegeera ekyokusatu genda kutegeereza omwoyo ekyokuna genda kufuna ebiwundu n'ekivume tekigenda kusangulibwa ebyo kasita obitegeera bulungi nti ebyo byoyingiramu ye bannange ebyo nga bikyali awo kakati ate booyi oba booyi naye aliyo mwetegefu oba kubanga agambye nti ayina boyfriend si wewa kakati boyfriend ate ye kakati onoomunyonyola otya aba ali awo yemugambye amwesonyiwe abyerabiri yada tunyonyodde oba ebiki byaba yeerabira oba ebyokuzaala eno ebyo byaba yeerabira nangaawo sikitegeera bulungi kakati olaba relationship bwetuuka nayo n'okufa n'efa kubanga sitaani ye kyakoze ali mu kutagetinga relationship yo kyokka ng'ate muyiyo kyewandizaalidde omwana owuwo nsitula owuwo n'omanya nti kati nsitudde wange wuno kamyezi mwenda muzaali omwana abeere wange yena omwana bamuwaayo ebyo oba okitegedde mukwano so mu byonna nze kyembadde ndaba mukwano gwange beera open eri boss omugambe munnange ekyo tekigenda kukola ki kusoboka ekyo tekigenda kusoboka naye bambi kyoba okola kimu kyokka kubanga kimanyi ebyo byonna abikola olw'okubanga ayagala ki ayagala mwana obugumba buluma kazi abadde mu maka emyaka n'emyaka bambi tayina suubi nze ndooza nti ekiseera we kituuse kati wandibadde okulokoka n'oyogera naye essuubi weeriri mu mukama munyumizeeko ku mukama waffe yesu kristo omugambe waliwo omusajja bamuyita yesu senga omala n'omuyingiza mu bulamu bwo n'abagumba akola ki abazaaza azaaza n'abagumba kakati omukyala mubuulira enjiri eya mukama kubanga ye nga ye ekizibu kyemwana na bino byateesa abiteesa lwakubanga anoonya kyakuddamu naye ng'ate ekyo tekisobola kuba kyakuddamu kati ekyokuddamu kiri mu yesu mwekka bw'anaamala okulokoka omugambe atandika okusaba obeerere ddala pasita w'omuyigiriza engeri gy'asabamu oba kitegeeza kumufuunulira nga rediyo eno kubanga munnange ate mukola mutya ababiri muteekwa okuba nga mulina olulimi lwemukwasaganya omunnyonnyola ebigambo bino atandika okukaabirira katonda olunaku lumu naye agenda kukola ki agenda kuba muwa omwana mu samwiri ekisooka katulabe omwana omuwala ono ekyaliwo samwiri ekisooka essuula esooka tugenda kulaba okuva ku lunyiriri katutandikire ku lunyiriri olw'ekkumi tugenda kusoma olw'ekkumi n'olw'ekkumi n'olumu samwiri ekisooka that is first samuel chapter 1 from verse 10 and 11 bayibuli egamba bweti samwiri ekisooka essuula esooka lunyiriri lwa kkumi agamba nti n'omwoyo gwe gwali nga guluma n'asaba mukama n'akaaba nnyo amaziga neyeeyamu obweyamu n'ayogera nti ayi mukama ow'eggye bw'oliba ng'otunuulidde ennaku omuzaana wo z'alabye n'onjijukira n'oteerabira muzaana wo naye ow'omuzaana wo omwana ow'obulenzi awo ndimuwa mukama ennaku zonna ez'obulamu bwe so n'akamwano tekaliyita ku mutwe gwe owulira essaala ya kaana njewulira tudduke mu lunyiri olwabiri olabe ki ekyaliwo mwana omuwala ono naye yalabika yalinga omukyalo ono kaana atayina mwana n'ayita mu bizibu ebingi ennyo ebyamujjawani penina penina
banange peni nanali somwana omuwala akakanja akokuba nti tazadde kugamba obulamu tebwali bwangu ndiyo omukyalo ono na olunaku lumu n'agoloka n'agaaniye Katonda gwensinza ali ludda wa kaana n'agwa mu maaso ga Mukama n'asaba essaala nga kulona essimu ne bwevuga kaana takola ki takwata nga ka WhatsApp message ne bwe kajja kaana nga tomujja mu ssaala gy'alimu bannange yasaba essaala nga ebifa ku nsi tajjukira nakimu Bayibuli egamba n'akaaba amaziga n'akaabirira Katonda olunyiriri olwabiri Bayibuli egamba nti awo olwatuuka ebiro bwe byatuuka kaana n'aba olubuto n'azaala omwana wa bulenzi n'amutuuma erinnya lye Samweri nti kubanga namusaba okuva eri Mukama. Ekitegeeza Mukama agabira ddala abaana. Katonda agabira ddala abaana. So omukyalo ono aleme kugwamu maanyi. Wakyaliwo essuubi, yogera naye olunyiriri luno lwennyini bw'oba osobola lumuwe. Bayibuli bw'aba tagiina wakirimu azike ku yiyo oba omugulire yiyo. Naye mu byonna omukyalo ono ategeere nti Katonda agaba abaana, ate mu byonna ategeere nti kukkiriza Yesu okubeera omulokozi wo ogenda kufuna, ate n'obulungi obuli mu Yesu tojja kufuna buvunyi mwana yekka, naye ate n'obulamu obutaggwaawo abeere ng'akoze eki ng'abulina kugamba agatte byonna omulundi gumu. So ekyo omuyizi waffe kye mbadde nteesa ky'oba okola, otherwise leka kutunda busika abo kubanga kiri kye babadde bakuyingizaamu okwo okutundira ddala busika atozaale omwana ate obiveemu bannange mutima ki ogwo ogubivaamu ng'ate wamaze n'okumuzaala n'obyerabira ekyo kisoboka liri ani tekisoboka ewange kisoboka ekyo tebukya n'ogaa nti oli namwerabira oli namumuwa bannange ng'ate gwe wakeera n'osindika omwana n'emyezi omwenda gino enkolagana gye mba mulina n'omwana emyezi omwenda ositudde omwana kwegamba byonna si byangu naye mu byonna nyweza obulamu obutaggwaawo kuma ekitiibwa ky'okuma kyoyina oyina Yesu oyina obulokozi ekyo kya muwendo nnyo tekyenkana mwana tekyenkana kintu kirala kyonna tekyenkana kintu kyonna mukyalo oyo kyakusuubiza kuwa kubanga ne bwakusuubiza ki tewali kintu kyenkana bulokozi bw'oyina. So yimirira weesige Katonda oteeketeeke ze ndaba nga wandibadde otekateeka bufumbo bwo oyingire n'omwami wo mu maka ozaale omwana wo ekyo kiggwe bino ebyakuzaalire nkuzaalire tebijja kukola ate nga bikola abyesonyiwe tebikola kubanga ojja kuba ogutte mu bwenzi okay ekyo batugambye tekikola naye ate pasita waliwo okwadaputinga omwana nga tugambye nti baba munzaalidde omwana oyo osobola okumutwala n'afuuka omwana wo ekyo nakyo kirimu okugamba nti ate kubanga sigwa muzaalira ddala naye nga tugambye nti n'omukozi oba amunzaalire oba sisita nga amunzaalire mu bba wange nomusanga ye busanze oba mujje wa mukadde oba mujja ku baana babeera bambi babonaabona nimuadoptinga nimuleetewa ekyo kyo bwe muba muteesezza n'omuzadde nga muteesezza buteesa ekyate kirala ekyo tekifaanana na keesi ya mwana ono kubanga eyoono ye omukyala ayagala ono agenda amuzaalire mu bba kwegamba azaale mu muntu nga si mwami we awo. So okwadoptinga omuntu omusanga busanze ng'ali awo n'omutwala n'otandika omulabirira ono kye bamuteeseemu kyakuzaala mwana ekigenda omuyingiza mu kibi eky'obwenzi ekigenda okuzikiriza omwoyo gwe kubanga olunyiri bwe lutugambye akola bw'ati azikiriza omwoyo gwe. So ekintu ekirimu okuzikiriza omwoyo gwo nkwegayiridde ekyo tekirina wekibeerera kituufu. Okay tweyanziza nnyo tweyanzeege Musumba Vicky n'olw'ekibuuzo ekyo kyatwanukudde nzikiriza gwali eyo naddala omukyala nga mutuufu wakyaliwo ebikutte ku nsonga z'okuzaala
nzikiriza nti ozeemu amaanyi obanga Katonda yawakkaana omwana gwe yamusaba naawe tokoowa kumusaba tokoowa ate tolowooza ebintu ebirala nga bwe tulabye ebirowoozo ebibadde ku munnaffe ono. Pasa Betty ndi naawe nagaye Mukama yeebazibwa abasumba nsaba kunnyamba agambye nti nno nazaala omwana nga naakamala okusoma taata we n'amwegaana ne nkuza omwana wange ku musingi ogw'ekirokole ng'amaze sini yafu Mukama n'angamba muwe taata we naye kati tayagala mwana kubeerako nange njagala omwana ajje okunoonya Mukama naye taata we takkiriza nkole ntya Mukama ndaganga balina bye bamukola n'agamba nti musumba nkole ntya okutaasa omwana wange. Pastor Betty, omwana basooka kumwegaana Mukama kali owekisa n'akola ebyekisa omwana nga avubuse sini yafa omwana aba alina amabeere ku kifuba ebikonde ebitegeerekeka ye aba muwala mukulu avubuse oba mulenzi aba atandise okufuna deep voice kakati mbu omukyala bambi Mukama n'amugamba omwana nga atudde sini yafa nti mutwale wa kitaawe mwana yamukuliza ku musingi gwa kirokole naye agaye nti okubala yamutwaleyo taata we ate tamukkirizaako mwana kudda wa maama we yamukuza ekyo nno kiruma tamukkiriza kuddako wa kitaawe ate mbu ye Mukama amulaga nga omwana balina bye bamukola naye tamukkiriza dde okunoonya Mukama omwana tamukkiriza kudda wa maama we ate tamukkiriza kunoonya Mukama kati abuuza akoze atya okutaasa omwana we ebibuuzo bigenda eri basumba bebimu siba na ansa yaabyo kuba Pastor Betty abasajja babeereko fiya kituufu gemazima babeereko fiya katoza mutango ngoo omusajja yeeganya olubuto lw'omwana okimanyi n'okululabirira talulabirira nalowooza taakule omwana bamukoza paka nze bannaye Pastor agenda maaso yogera kale twebaza Mukama ku lw'omukyalo ono yakuza omwana we kirungi nnyo naye ate okusooka taata yali amwegaanyi anti omukyala n'akuza omwana we oba mu bugubi oba mu bulungi n'akuza omwana we nakyo tukyebaliza Mukama bwe yamala okukula ndowooza taata n'atandika okulaba omwana ono bayali alowooza olubuto si lulwe abamu bamanya nti lwabwe naye nga tayagala olumu yayagala omukyala ono nga si yali mutima gwe era nga tasuubira nti anaakola ki abamu ayagala kwemalirako naye nga tasuubira nti omukyala najja kufuna olubuto ali mumutima gwe lwaki ojja abamu abayagala bwe bayita obwenzi okwaka nayagala omukyala naye nga abadde n'agenda yemalireko kiri ekintu kye okukakana ng'omukyala afunye olubuto ekyo ekyo ekiri nnyo mukwano era abo abasajja abasinga beegaana abaana abo embuto bazeegaana kituufu nnyo bazeegaana kubanga abadde tayagala muntu oli wabula abadde ayagala kiri okitegeera kakiteekako siiru y'omusaayi gwa yesu nga buli we bagenda basanga waliwo omusaayi gwa yesu tebalina we bayita ate gwe lwaki weewa naawe anti kye ŋŋamba abakyala abo beoteekeko siiru mu butuufu naawe omukyala tuleetera mirerembe nga tonneegata na musajja ono tegeera musajja ono ddaladala akwagalanga gwe omuntu oba ayagala kwemalirako ayinza okuba ayagala kiri mwebali nnyo bwe batya abasajja bwe batya ayagala kiri kati naawe omukyala nga tonnabakola ki kwegata na musajja oyo kwemalamu sooka mukwano gwange ekitiibwa kyo ate n'ekira teeberezaamu ebiddirira kubanga ye omwana tagaana okujja yadde musajja abadde takwagala yagadde kwemalirako kiri ye omwana tagaana kujja ebiseera ebisinga naye tabwajja era omusajja oli aba tamwagala olubuto talwagala n'omwana bw'azaalibwa tamwagala naye omukyala ono bw'agenda akuza omwana we bambi ate omukyala ono yalokoka kuba mpulidde nti oluvannyuma omukyala ono yakuliza omwana we
kumusimu kwa chirokole njogwe chirokole iye mkutia katonda chitegeze ya sonyi wa msaji uri iye gano umana wakati mkumusonyi wa ngaloko se na sabiri umana we umusaja na kilizo umana ilabwe mkama na mugamba situlo umana umutuwe wa chitawe icho tuchievaliza mkama tateno kwa gara umana chikulu nyo umana no kwa gari wa tata ne mama emikisa jombi na ajifuna Richard Jackson chiri wa saba ne chivahu na yenga te tata wa maru kumutwala ogambye ntino tachakiriza mwanono kukoma wo jori kati echo mkwano gwange mama wange mgana ngampuliriza nkusaba mwecho soka oyambale mirembe soka obere mugumikiriza era ngabo wasara bwasaba katonda na kiriso msajuri okukiriza omwana kikulu nyo omwana ono yandikuze uyo bamulenze bamuwala omwana bwakula atandika okwagala mama ndaga kitange yeta bakwebyo obwoli muto tata yalwegana pastor Betty wanjinya njagala nkuwa kadda akamala kubanga zina ensonga fa abakyala bitulumanga bisa omuntu akwata ku mwana oddayo n'ofuna labor pain I'm telling you kati obwo bonna obulumizi mbuulira buntambula mu mubiri kubani kuba mwakafaananyi nga ye yalinzi nze simanyi nakumanya kakati kankuwa kadda akamala tuveeko mbulango kukomyewo otunnyonnyole bulungi kubanga yembeera si nnungi otubuulire ki ekituufu ddala kye tuteekeddwa okukola abakyala bali mu mbeera efaana bwetyo omusumba mukomyawo tovaawo.